Ku Celebrity Track and of course kwoli Allen Cruz is my name, and of course genda maaso obeere nga osubscribing, genda maaso obeere nga ate obeera omu ku abo abasookera ddala okumanya ebikwata ku ba celebrity bo wano e Uganda. Tubalamusiza nnyo abaana abasinziira mu nsi ez'enjawulo, omuli Oman, omuli Qatar, omuli Dubai, omuli Saudi, omuli mwena mwena eyo, America, UK, mwena mwena tubatumiddeko mu nsi ez'enjawulo. Olunaku olwaleero tuli eno ku Glorious, ssomero liri eno side za side za Kinaawa. Side za Kinaawa, and of course omukyala omuzannyi wa firimu Nakinku, ate ng'era mukozi wa TV, munnamawulire, mukyala buli omu mumumanyi mu kuzannya firimu. Oh, Meloni wa tabbu nnyo. Olunaku olwaleero kyakoze kyanjawulo nnyo. Ti ba celebrities bangi, abazannyi ba firimu bangi, abayimbi bangi, naye okuvayo n'okola charity ng'eno si kyangu, 'cause oba weefiiriza binene, sente z'oba weefiiriza, amasanyu g'oba weefiiriza, n'osalawo nti owe banato basanyuke ke kikulu nnyo. Diana Nabatanzi agenda atubuulira lwaki yakoze ekintu nga kino, but nga tannatubuulira, asooka atubuuzeeko. Mbabuuzaako mwenna abalabi aba Celebrity Track ne Alan Cross. Webale mukwano okujja wano. Eno kinene nnyo, kitegeeza kinene nnyo. Celebrity Track nene ddala era abantu bagimanyi online, so we mwesitula ne mujja ku event ng'eno, I'm really glad. Diana, lino essomero walitegeera ddi? Essomero lino mabegako nakola scouting. Kitutte ebbanga nga njagala okukola charity, nga nkyagala ng'omuntu kwanze saafuna mukisa ogwo okuyambibwa, naye ne ŋŋamba bulijjo nkyagala, nandyagadde okuyambako ku balala. Kati ne nkola scouting, ne mbako bentuma, ne mbako bembuuza mbuuza bannyambeko okulaba ssomero ki lye tuyinza okukola ki okutandikirako, biki bye tuyinza okutandikirako. Charity organizations gye ziri nnyingi nnyo, era nazo ze nakwatagana nazo ne bambaako bye baŋŋamba, ba orphans, ne babako bye baŋŋamba nga maka waliwo houses ezimu ezikwasaganya abaana nga ziyamba buyambi baana, ebayo abakyala abamu nga oli ye ayina bwezi baana bayamba buyambi waka. Baŋŋamba abantu bangi bangi nnyo, naye ne ŋŋamba olw'entandikwa katutandike na kino eky'essomero, era nenfuna omukisa nange kennyini nensooka nenzijawoko. Bwe ntuukawo ne njogerako n'omukulu niriza bulungi, n'atubulira obwetaavu bwe bakola ki bwe balina mu butuufu, ne ndaba nga bateekeddwa okuyambibwa, era ge magulu gano okujja wano olunaku olwaleero. Omuntu bwakulaba ssomero, mu speech ogambye abaana ebibiina temuli seminti, twakulabye seminti wamuleese. Omuntu yeewuunya, teri muntu alumirirwa nga embeera oluusi tagiyitangamuko. Omuntu ayagala okwewuunya, Diana Nabatanzi okuyamba kuno n'abaana, embeera mwasanga ebibiina ne condition mwe baali basomera, wasomerako mu mbeera bweti, wakulirako mu mbeera bweti, omutima ogugjewa? Alan, bukyanga onfuna leero, bukyanga onnoonya ku luno nnina omutima guno. Eno nze nkulidde mu family eyalinako, ate neetuuka nga kati tekyalina, so embeera yonna nagirabako. Bagamba zikusooka Zitakuva mabega. Zitakuva mabega. So kitegeeza nti mmanyi obulumi bw'abaana bwe bayitamu. Bwe mba ndabye omuntu ng'ali mu bulumi, okujja wano okugamba nti okuyamba because nayitako mu mbeera ekituufu nagiyitamuko, era ne gye nsomeddeko ko embeera teyali nnungi. So kwensinzidde olwaleero okutandikirawo ne ŋŋamba nange kambeko kyenkwatako mpa abaana, kuba nange kye nayitamu nakiraba. Ate nze nno we nasomera nga sirina muntu ayinza kuvaayo kunnyambako, n'ate bano balina omukisa nti nze oba nfunyeeko akatonotono kwe nnyinza otandikira okubawa. N'ekirala nti nina ttiimu ey'abaana abanjagala nga sinnaba kweganze nga sibamanyi. Tuba ne bafaani abatwagala, naye nga oli yakumanyi gwe tomumanyi, n'akwagala nnyo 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 nnyo, n'obalaba ku social media, n'obalaba wa. So baali beekolamu omulimu, bwe beekolamu omulimu nabo ne baleeta idea y'emu, idea y'emu nange kwe nakola ki kwe nayongereza ne ŋŋamba it's okay, sobozi ate nina we tuyinza okutandikira. Ne babako kye bakwata, nange ne mbako kye nkwata, kwe kukola ekyo okuyamba abaana. Omuntu wano weyeebuuliza, tulabye ebitabo tabo, tulabye ekkalaamu, tulabye emifaliso, essomero lya kisulo? Essomero lino eno si lya kisulo, naye ate lirina omusomesa bw'ayambirako abaana, nga bw'onoogamba nti alinako waasuzaako abaana abamu bayamba obuyambi, kubanga abamu bajja nga abazadde tebalina, naye ne bamwegayirira ne bamugamba tuyambe, tukoze tutya, n'asalawo okubafunira wakola ki wabateeka, naye nga abazadde bamanyiiwo. Si nti akikola mu bukyamu, buli omu amanyiiwo. Wabula n'embeera eyo era abaana mwe basula baagala okwongezebwako okufuna ebyokulya. Ate era n'essomero lino nti lyadde era abaana balya, abaana baba balina okulya kuba balya breakfast, abamu abasiiba baba balina okulya lunch, kitegeeza kawunga bakagera ddala. Nze munaye gye nasomera ku ssomero erimu saafuna mukisa gulya kawunga mu ssomero. Era kyoba olaba mu bulamu bwa bulijjo nkaagala nnyo, nkigamba abantu ne bakiwakana, gwe okimanyi, njagala nnyo akawunga n'ebijanjaalo, mpozi neekawo. So bwe nfuna omukisa ate oguwa abaana ekyo kye beetaaga, mpulira essanyu munda mu mutima gwange nga nkoze ekyo kye nnina okukola. Abaana ab'obuwala bakwagala nnyo, Diana Nabatanzi, and of course ndaba muno abaana ab'obuwala. Kigambo ki kyewandiwadde omwana omuwala ali ku gino emyaka wamu n'oyo kale ana avubuseemukko? Okusooka kwa byonna, kusooka kwesigama Katonda. Nze mu mbeera ng'eyagaana yonna yonna, nzijukira nga ndi muto nakulizibwa mu ddiini, naye nga buli kigaana mama kugamba fukamira osabe, n'okula nga oyina w'olowooza w'oloopa, wadde nga tonnaba kukitegeera nti Katonda gy'ali ng'oli mwana muto. So kyensooka okubagamba, basooke kwesigama ku Katonda, kyekisookera ddala. Ekyokubiri, kusoma mu masomero, basigaleyo. Tubuzaabuzibwa ebikome tuyitamu abaana abawala bingi, cruise bingi, naye mbasaba abaana basome ab'obuwala. Ate n'ekirala, balekerawo okwegombagomba ennyo. Tewali kyasinze kutawanya abaana nga kwegomba. Essaawa eno agenda kuntunya agambe, "Diana alina kino, alina kiri, Diana akoze bwati, akoze bwati," naye nina amadaala gesaabuuka gempiseemu okutuuka wentuuse. So sigala mu ssomero, soma, fuba okulaba nti onyiikira, teweegombagomba nnyo, ate otuuke gy'olaga. Bingi nnyo bye nandibagambye, naye kano kenjja okusooka okubagamba mu kano akaseera. N'ekirala, ffe ke baatugambanga, mama nke yaŋŋambanga nga ndi muto, yagambanga tolaganga kyova ndowooza nkuze nseka nnyo. Yatugambanga ne bw'oba tolidde mu nju, mu nnyumba tolidde, ofubanga okulaba nti okwatanga akazigo kano kajeri kesiige ku mumwa, ensi ereme kulaba nti emimwa gikaze nnyo, ofulume ebweru nga balowooza kyekyo. Bw'onooba ofunye omukisa ogunyumiza oyo ku mbeera yo, munyumize, naye tolaga nnyo mbeera, kuba si buli omu nti ajja kukusaasira. Era nakula n'ekyo nenjiga okwekolera mu mutima gwange. Kye ŋŋamba abaana abawala, bakikoppe, kiyinza okubayamba. Kitwala ki omuntu okufissaawo omutima n'agamba nti kantole ku kyennina nga bireko omulala atayina? Alan, era guba mutima nankuza. Kati kankubuulire, ebaayo abantu abamu nga byonna abirina, naye omutima oguwa nga oluusi tegukola ki, teguliiyo. Naye guba mutima nenkuza nti Mukama ayinayo oba kyeyatukweka munda mu ffe, nti waliwo munda mu ggwe ekibaayo nga kiyaayaana okuyamba abalala. Era bangi bemmanyi, nze wena postings on Facebook nentegeeza abantu kweno initiative gye nkoze, ne bandaga nti nange nandiyagadde, nedda nate nga sirina. Naye bw'obanga ogenda waakiri mpita nembulwa engeri y'okubayitamu n'ate omulundi omulala ne mbasuubiza nti era bingi bye ŋŋenda okusigala nga nkola, charities nyingi ddala ezigenda okujja banaatweyungako ku mulundi ogwo. So nzirayo ku kiri ne nkugamba nti omuntu nga olina omutima omuyambi, oyamba. Kibanga omuntu nga wakuwa, omuntu bw'ajjanga n'agamba oba nkuwe ku ssente, yogera mmeka z'olina. Omuntu nga wakuwa akuwa, bw'omala ozogera n'agamba, "Ha, oba nandikuwadde, oba nkole ntya?" Omuntu nga wakuwa akuwa, era atakuwe takola ki, takuwa. So kiddayo n'okubeera nga environment mwe tubeera, olabira ku bantu b'olimu. Bw'oba olina, gezaako okukola ki, okubayamba, kuba eriyo atalina. Kiki wandyagadde okulaba mu mwana ono gw'oyambye olunaku olwaleero mu myaka nga 10 mu maaso awo? Kiki wandyagadde omulaba? God, oh my God, nja kusanyuka nnyo munda mu mutima gwange nga nsisinkanye, kuba bonna nyinza obutabamarkinga face, nga nzizemu osisinkana omwana ngono naŋŋamba mu butuufu akatabo ke wampa kanyamba, oba kewawa essomero, oba okukulabako kya it inspired me, because nze nina embeera gye nzijukira mu ssomero we twasomera, tulina be twakyazanga ne batuleetera nga abayimbi ngaabo, ne batuleetera aba motivational speakers, ne batuleetera abantu ab'enjawulo. Naye nina image gye nina mu bwongo bwange nga nzijukira okulaba omukyala oyo gwe baleeta, omwami oyo gwe baleeta, nga nina kye namwego kye nayagala ku ye, ne ŋŋamba nandiyagadde okuba ng'oyo. Kati embeera eyo yampaliriza okugamba nti wentuuse essaawa eno nandiyagadde okikolerera. Kati nsaba omwana ono essaawa eno nti bwe mba nzizeemu okufuna chance emusisinkana, bambi nsange nga ali mu bulamu obweyagaza, wakiri alabire ku nze agambe nti Diana kyeyakola nange ndikikola, oba agambe njagala kutuukako nga watuuse, kimuwe direction. Naye nga ekisinga obukulu, njagala okubasanga nga bali bulungi, bali mu mbeera eyeyagaza. Nkimanyi abazadde b'abaana bano aboogabiridde olunaku lwaleero basanyufu gye bali, era bajja kubeera basanyufu nga balabye obubaka nga buno. And I believe bakulaba ku TV ng'ozanya ebina Uganda, and I believe obaddizza mu ngeri emu, kuba bano abaana si be basasula Go TV. Naye kinyiwe, njagala okukubuuliza, ki kye wandyagadde ogamba? Kuba buli muzadde yandyagadde omwana we asomere oba musomero eri A class eddungi ennyo. Naye kati omuzadde omuwa maanyi ki okuba nti omwana yamuleeta eno, ate ddala namunnangoza eno? Kati munnange, nze kansooke nkusese, nze gye nsomedde yonna amasomero galinga gano, nate ntuuse wenkola ki, wentuuse. Omuzadde, it doesn't matter omwana omututte mu ssomero ki lyoyogerako, lyogamba mbu kale siri mu kujavuna masomero malala, naye kyeŋŋamba, olwa bagamba omwana wange alina somera mu international, international n'afuuka international. Let me tell you something. Okuddaabiriza omwana oba okumulabirira oba okumufuula ekyenjawulo kitandikira waka mu nnyumba. Sookera waka mu nnyumba ng'omwana tonnamutwala ku ssomero. Osooka omubuulirire, omwana akule ng'alina vision, omwana akule ng'alina kyabirira, ng'alina kyayagala. Bw'ajja ku ssomero, it's an addition ekigenda omuteeminga okulaba nti gy'alaga ne kyayagala agenda kitambuliza mu layini entuufu. Naye essomero tekimatteringa for as long as basomesa. Kale kuba environment ng'eno ogiraba, tewandyagadde kuteekawo omwana wo. Nate bwe liba lyessomero eririwo, obusobozi bwebwo, kitegeeza leeta omwana muteekewo abasomesa nga bwe bayamba. Naawe omuzadde fuuka omusomesa owawaka, oyambeko ku mwana wo, oleme suulirira mwana, kuba abamu balowooza bwe ntwala omwana wange ensomero bajja mugiriza okunaaba, okusiimuula, okukola lejja lejja, n'omulekera abasomesa. Play your part as a parent, trust my word, n'omwana ku ssomero gy'omututte ajja kufuuka ekyomugaso. Naye bakule nga abaana baabwe babawa mindset eyo ey'okufuuka ekintu ekirala. Nze nakugambye, sinasomera mu masomero bwe gati, saasomera mu masomero gali, naye nina kye nali njagala: okusanyusa kitange, okusanyusa mmange. And I'm so sure daddy wonna waali mwagala nnyo, mummy wonna waali mwagala nnyo. Manyi kijja kuba. Nga tumaliriza, buli muzadde yandyagadde omwana we okubeera successful mu bulamu. Bazadde bangi bakulaba ku TV, bakulaba mu Uganda, naye nga bagamba nti, "I wish one day." Abamu n'abaana babe babagamba, "Mummy, singa onfunako omukisa nendaba ku Diana." Abamu bakwagala bwagazi. Ddala Nabatanzi, mu bigambo byo ng'obiwumbawumba, kigambo kyosobola okugamba omuzadde ali eyo ng'alina ekirooto ky'omwana we okubeera nga Diana Nabatanzi? Ah, oh my God, okusooka kwa byonna kambeebaze. Mwebala okunjagala okuviira ddala ku myaka emito. Cruise nze gye mpita yonna, osanga omwana n'akuyayanira, osanga omukadde n'akuyayanira, osanga buli myaka nga gikwagala. Ebaayo abanyiga olw'ebyo by'ozannya, naye ate basigala bakwagala olw'okuba osomesa eggwanga. Bambi mbeebaza omukwano ogwo, bemmanyi ne besitamanyi, bonna bonna abanjagadde beebale nnyo. Nina abanfuula profile pictures, nina abanteka mu masimu gaabwe mu ngeri yonna ey'enjawulo. Mwebale nnyo. Ng'oli atuna ku screen ye, home screen, nga nze ndiko. Mbeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naye ŋŋenda kugamba omuzadde ali eyo nti ekisooka kya byonna, nga bwe nkyogedde luli, nti omwana mukuze mu nkuza ennungi, muwe omusingi gwe gwolaba ogukyasinza okuba omulungi. Ekirala, muwe by'osuubira nti by'olina ng'omuzadde. Teweewanika omwana, muwa ky'otalina. Bw'omukuliza mu mbeera eyo gy'asuubira, ey'essuubi eri eya erowooza nti mummy essaawa eno Cruise kibanga ddadiwo omusaba ennyonyi, n'agamba nti, "Ayi, ennyonyi ŋŋenda gikuwa." Mu butuufu n'aba nga alina obusobozi obutonotono, neyeerekereza byonna n'akuwa. Ate oluusi kikkosaamu ng'omwana, lwa nsonga omuzadde afubye nnyo n'akuwa ebyo, ate amaze okubikuwa, mu mazima si bwe bulamu bwa living, ayagadde sanyusa mwana. So nsaba omuzadde, omwana mutambulize mu mbeera gy'osobola omutambulizamu eyiyo nga ggwe, ebirala byonna bijja kugendera awo. N'ekirala, naye nabo abazadde banyiikire essaala, banyiikire essaala. N'ekirala, abaana boogerekoko nabo. Bw'oba ofunye omukisa okwogerako n'omwana wo one on one, tuula n'omwana olabe obwongo bwe. Bawe abaana chance. Abazadde bangi teboogera na baana. Ajja ewaka, omwana yafunye obuzibu oba omwana alina kyagala okugamba mummy, talina waatandikira kumugamba. Muwe abaana omukisa okunyumyamuko nammwe ng'abazadde, olabe omwana wo kigendererwa ki, kirumbirira ki. N'ekirala, ayige okubakkiririzaamu. Nze kitange alina ekintu kye yakola. Yaleeta ewaka, nali nkyali muto, nzijukira bulungi nnyo, yagula ki speaker, n'agula wireless microphone. Bw'amala okugigula n'abiteeka awo, naye yatugambanga nnyo okulaba amawulire, "Mutulaawo mulabe amawulire." Ntula ne tulaba nnyo nnyo amawulire, nga bisaawa ezituuka n'ababuuza, "Mpozi minisita w'egindi yani? Mpozi yani president we Uganda?" Nga wulira tobyagala, naye byatuyamba otuteminga. Bwe yagula speaker eyo, nga twebuuza nnyo eddoboozi bw'oba oyogerera wano, kuba yali yamanda microphone, nga bw'oba oyogerera wano eno eddoboozi lifuluma litya wali, ng'okyebuuza. Kati kyampaliriza okwagala okumanya aba TV baba bakola biki, aba radio bo baba bakola biki. Mummy ng'agamba, "Ah, mujje mu practice nga mwe mbeereko mwogere," n'abatirako ne musanyuka. So nsuubira kyampa essuubi gye ndaga mu maaso nti wajja kuba watangaavu walungi. Era weewaawo, weewano wewendi. Njagala era okutwala omukisa okwebaza abazadde bange nti beebale nnyo byonna bye baakola mu busobozi obutono bwe baalina, bagezaako ekyo ekitono. Nga nyongerezako ekyo kyogambye ekyokuteminga abaana, omubuulire ekituufu, ekituufu nti kino kituufu, a is a. Awo wenyini wenjagala okusembayo nga oyongerezaako, why do you think abaana abato Ennaku zino emyaka 14, 15, 16, naddala abaana ab'obuwala bettanidde nnyo relationships oba okwagala abasajja. Golowooza lwaki ensangi zino kikuze? Ekisooka, kwegomba. Omwana bw'andaba nga nkubye ekifaananyi ku Facebook, yeerabira nti ekifaananyi kyenkubye kya Facebook, oba yeerabira nti ekifaananyi kyenkubye nga Nabatanzi Diana kya Instagram. Instagram oba Facebook kuffe abamanyikiddwa erina demands zaayo nti tulina obulamu bwe twayingirira. You have to be smart, you have to look good. Olina okuba nga okwegamba olabika ekyo abantu kye bakusuubira okulabika, wadde nga naawe kyobeera oli. Naye omwana bw'alaba ekyo, alina kyayagala. Agamba, "Okay, Diana ayambala olugoye bwe ruti, nange nandyagadde okulufuna." Naye ye n'alufuna mu ngeri embi, neyerabira nti nze nalinda okutuuka wentuuse ndyoke ndufune. Okwettanira abasajja, batuuka akaseera nga alina byayagala. Sente zaagalibwa. Nze Cruz bannaye sikuta sente, naye nfuba okulaba nti nze noonya sente eyange. Aye nakola nkyali muto. Kitegeeza bw'oba owira nga omusajja yagenda okuwa ekyo, sente ze zikusumbuwa, kola. It is okay, it is possible okubeera mu vac ya senior 4 n'onoonya omulimu n'okola. Omuzadde yogera naye bulungi, ajja kuyamba. It is okay okubeera mu vac ya senior 6 n'okola. Nze nsuubira nti kiri okay, kubanga sente batuwa chance eyo ekola sente, tuli nga bwe tuli. So nsaba omwana yenna ali eyo afube okulaba nti abasajja bajja kujja, and trust me, abasajja tebakoowa, abasajja tebakoowa. Ajja kujja akulabe ng'oli wa 18, akulabe ng'omuntu, naye jjukira ajja laba n'ow'e 16, jjukira n'owaasatu, naye amugaso okwana balindeko. Batugamba tugamba nga mu ssomero nti bino mujja kukula mu bisange, nga ŋŋamba nga biri wala, naye munaye nkuze ne mbisanga. Amiina. Okay. Ku Celebrity Track, ebyo n'ebirala bingi nnyo bye tujja okuba nga tukuleeteranga. Diana Nabatanzi bw'atyo bw'akoze charity wano ku Glorious. And nyongera okutegeeza nti genda mu maaso onoonyeekaawo ku Facebook Allen Cruz, Instagram Allen Cruz Official ne Mama, Mama Brighton batumiddeko nnyo. Otherwise for now, mweraba. Subscribe.